السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي النبي رضا الله، ما اسمك؟ اسمي حميدة، كيف حالك؟ بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. ما جنسيتك؟ جنسيتي رومانية. اللهم بارك، في أي مدرسة تدرسين؟ أدرس في مدرسة التميز. في مدرسة التميز. في أي فصل تدرسين؟ تدرس في الفصل الرابع ممتاز يا أحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا رب نحمده ونستعينه ونستغفره نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آلِ محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آلِ إبراهيم وبارك على محمد وعلى آلِ محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آلِ إبراهيم إنك حميد مجيد أحبت في الله ايها الاخوه وايتها الاخوات اوصيكم واياي بتقوى الله عز وجل يقول سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما تينا الله سبحانه وتعالى نني بوينزا ينزا نني أتوان صبوزي أتوانغازي الزا ery ebbanga epanvu okujuma kujowedde okuva kujuma ewedde mpaka n'olwaliro nga tukyali balamu tugamba nti alhamdulilahi rabil alamin tewali akyali ku mwaliiro gwansi eno nga lw'ebyo oba lw'ekyo kyali yensonga lwaki w'ali abalamu abakyali wansi wano abakyatambula abakyalaba abakyawulira abakyayogera si rwakuba oli ebyo hatta n'abasaala toli mulamu kubanga osaala nnyo singa kyali bwekityo owekiti bwa nabi muhammad salli llahu alaihi wasallama yandibadde akyali mulamu toli mulamu kubanga oli mugemunyombe gweolima waggali ku allah aa, aa. ne firauna laanatu llahi alaihi yandibadde akyali mulamu naye oli mulamu bitaufiiqi min allahi subhanahu wa taala gwe allah kyakuwaddeyo akaseera oba oliawe oyinza okukyusa abadde atambula nga si birungi notereeza abadde ngaoli ku birungi nonyweza tumusaba allah az wajalla atunyweze ku kigambo la ilaha ila llah muhammadu rasulu llah aba ebitubwa abalungi mbalamira nga nange neeramira okutya allah aza wajal mu mbeera zonna zonna tumutye nga tuli mu kitangaala tumutye nga tuli mu nzikiza tumutye aw wonna wooli woolabira nti ayinza okuba taliiwo naye nga waali waliwo ebifo ebimumuddu agamba nti bwenyingira wau tebajja kundaba najja yelabira nti allah aza wajalla fain lam takun tara niwankubadde nga tomulaba fainahu subhanahu wataala yaraak ye allah abeeraakulaba ti allah aza wajalla mastatata tie allah okusinzira kubusobozi bwakuwadde bwoba nga oli wabigere mutire mbigere byotambuza bobanga olaba mutire mukulabakwo hatta natalaba naye ayina okutya allah wadde talaba gwatalaba bikibyoyogera tya allah aza wajalla oba ali wamotoka mutire mumotokayo n'oweggaali bwatyo buli omui ati allah aza wajalla mastataata okusinzira ku busobozi allah bwakuwadde tolinda kumutya ngaomaze okufaanana gundi oba gundi oba gundi insha llahu taala tugenda kutambulira kumulaba okugamba nti obulungi obuli mu kugumiikiriza min fadaail sabir egimu ku migaso omuntu gyafuna singa abaera afunye embeera zonna zawulira nti zimu kyala enjinga embeera zonna zalimu nga awulira tali bulungi nagezaako eno neeri awo nontegeeza okusaala naasaala naasiiba nasaddaaka naye nebigaana ayina kukola ki fasbir gumiikiriza yogumikiriza ofuna birungi ki awe tugenda okutambula ennyo insha llah taala bwogenda muquraan yekitiibwa allahu aza wajal bwe yalinga agambaombaka nabi muhamad sa lal wama ayinawe yamugambire obugumikiriza emirundi nesa egiriirectmuuran yekitiibwa ebiri allah yamanyibakola ebibe mn yekitiibwa aya zombiziin enamba y'emu muthur anamnana ni muqalami anaumunaana naye zo nna nga isanikane ekigambo kyobugumiikiriza bwe yamugaba muntuamgaba nti wasbir lihukumi rabbika fainnaka biayunina wasbir lihukumi rabbika owayeggwe nabi muhammad sal llah alaihi wasallama gumikiriza okusalawo okwa allah mubulamu bwo musilaamu tebigenda bulungi olwadde buganya okuona sente ziganya okujja abaana tumanya aba naddayo ku ssomero naye tikakutanda nova ku allahu aza wajal nogand okubeera nbagumiikiriza yanga ti wasbir gumikiriza lihukumi rabbika okusalawo kwa allao lwaki fa innaka biayunina ekyo nno wakimugambire abaivu batugamba omubaka ngaali mu mbeera enzita ennyo allah namugamba ti byonnayebakuvuba nkulaba byoyagala byonna biraba kubanga allah yasmau wa yara allah awulira ate era alaba ebyo bitende bye assamii al basir manyage allah awulira era alaba ge okusaala ku ennyo nozuuka mulayi nosaala nosiba mande nolwokuna nosiba oguaramallaane nokola ebirungi byonna allah byayagala naye mbeera negaanaokucyuka wasbir lihukumi rabbika Fa bi ayunina gumikiriza okusalawo kwa allah mumbeera gyolimu lwaki bi ayunina allah kulaba tanakuwa inna allaha subhanahu wa taala la yakhluqu khalqan fayansa allah tatonda kitonde kyonna wadde munyera nakyerabira talina allah kiyatonda nakyerabira gwege wetaddemukulaba nti allah ali nerabidde oba allah anvuddeko nedda eyo aya erimuthor yanamu munana allah alagira omubaka nabi muhammad salla allahu alaihi wasallama mukaseera akazito nabwa nkulaba nawe oli mulwadde bukuluma nay allah akulaba obwavu wallaahi obulinamu nsablo temuli sente nay allah akulaba embeera tetambula bulungi bwoolaba allah acyusiza obutonde omanyanga nti nebitonde bijja kucyuka kino genda ngaokirondola mukadde wange ampuliza omulungi mukutuba yaffe eyo leero bwolabanga allah akusizza oobutonde tugambe omusana nenkuba ensozi nebibira bwolabanga allah abicyusizza manya nti nammwe ebitonde mujja kukyuka gyetuwanga lidda nnyo okuva edda nedda nga kizibu nnyo okusanga enkuba efuddemba mu janwari obo butonde aakikola nti enkuba yo etonya ebiseera ebisinga obungi kumanya kwaffe ekuma mudesemba mu januwari baganda baffe abatuzaala abalungi nibasawo namanya agalaga emyezi nnoomwezi guno baguyitawebtala nti omusana gubagwaka kati gwaka allah azwajala akyusiza obutonde kiteza nebitonde biina okucuka mumbeera zonna naye assaburu obugumiikiriza naye kyoeky obugumiikiriza tuyinza okugenda ku bulungi bwogumiikiriza nga tumanye obugumiikiriza kyeki assaburu ekiyitibwa obugumiikiriza habisu nafsi kukuuma mwoyo gwo ani l jazai butanakuwala lwaki onakuwala ku mbeera gyolimu kiriza okusalao kwa allah mubulamu bwo manya nti byonna byoyagala alla abimanyi byomusaba abiwulira ate abirina kanootingenako byosaba allah abimanyi ate abirina naye tanabakubikuwa kubanga yafualu ma yasha ala man yasha akolabyayagadde koyogwabeera ayagadde omusaba sentesirina abasaba abaana allah balina buli kyosaba allah kirina naye kyonna kyonna ekintu nga kikyo nga allah yawandiika nti kikyo newoosula ku kaaba waggulu nga tayimu tenatuuka tokifuna fasbir gumiikiriza kati olugumikiza kyeki habisu nafsi okukuuma omwoyo go guno allah gwakuwadde omutima go ani l jazai tonakuwala tewevumansi gwe byewegombeeri tomanyikikyebali balinga ggwe naye oba oliawo allah babikkiridde toyinza bategeera ekyokubiri wa habisu lisan okkuuma olulimi ani tashakki lwaki olopa allahwo mu mbeera z'obulamu bwo nze allah kyankoza ennaku zino wallahi simany singa obad yi all keyao yakozeeki allah habis lisan kuma olulimi enaku zinaeietbusbn mbira bamuteyo eky egulo aliddeibigamba nti ewalidde abasza enjala gebalnemmere weri abase ejala gebal natriwe ona tebalidde waliwaliwo nekyeulowkir tlina busbozi bukirya ate gonowsiimye okyagamba nti obwavu bungi enjala enuma allah kyankoze ekitegeza nti olina ebyengera bingi mubyengera byolina okwogera osobola gamano nti enjala enuma ate kasirugemuta kasiru ate omuntu alina obulemu nga tayogera yakola ata kati habisu lisan kuuma olulimi kowaite obugumikiriza kuma lulimi sikgamba nti wallahi ndimugumikiriza naye biganyea obugumikiriza kuuma lulimi antashakki butalopalopa allaomumbeera zolimu allah womwwagazi ki musiramu omurungi omuroperani oyo ntera okuba ekyokulabiraku ekirungi bwosanga ente nga ziyina omuraaro ente nezigenda ziri amalagala tokolanga nsobi kukwata mulalo mulope eri nte kubanga omulalo yazirunda allah fena yatutonda yatulabirira ate gweturopeeri ebitonde byeyatonda nti nakuznwallahi simanyi allah kyakozeeki gwe ayina abaana babiri ewaka nga wali anonye omwana omu gwe ayina amagulu nga wali atambuze emikono gwe alina amaaso nga wali atalaba gweawulira nga wali atigala wegabe allah kyakoze enaku zino habisu lisan obugumikiriza kkuuma lulimi antashakki botacomplain nga foreve ndeve manya nti allah byakutaddemu byeby abimanyi naga yasma wa yara byosaba abiwulira abirina era abiraba kuuma olulimiro ekyokusa tu mubugumikiriza kyeki wa habisu ljawaarihi ani elmaaasi oteekedde okukuuma ebiyungo obutajeemera allah azi wajalla oboone bwebugumiikiriza mu bintu bisatu habisa nafsi ennaku terina mpeera mu maaso ga allah aza wajalla buli aliwano ngaoli munakuwavu nkwegayiridde gyenaku ku mutima ennaku teyina mpeera tewali ibaada eyitibwa yanaku mbusiraamu ماشي بقي عندك ويقلجنا <applause> الله يا سيدي أنا قامتي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون تبقي نقودا من قتال ودوك نقو لا الله قال ما في صدرهم أما القبج من نقو لكن قبل فلا خوف عليهم إن نقوا قصصنا ubakubi eggulo noonakuwala nyo ezidnedda wabula okukkiriza empeera zalahazawzakutaddemu eko ekirimu empeera katugende kumusomo gwafe ogwaleero eba tegere obugumikiriza kyeki twagategere obulungi bogumikiriza bulilddawa ekirimbyawandikibwa omuntu wagumikiriza ebeeraalah zamutaddemu afuna ekiyitirwa maiyat llahi azawajalla fi hayaati omuntu oyo allah abeera naye mumbeera zonna zaba alim maiya llah allah abeera nawe abaivu watu nti maiyat llahi azza wajal allah okubeera nebitonda ebyatonda yanqasmu ila qismaini camirundi ebiri maiyat llahi alama allah ayinza okubeera nawe jeno wahuwa maakum ma kuntum nga buli allah kubanyi ti yakutonda era wooli oli mujeemu allah akumanyioli mukyonakyoli kubanga oli wansiwo erinnyo erigamba nti arrahman asaasirre ebitonde byonna ebimujeemera nebimugondera kati eyumaiya buli ari kunsi kuno kagubeere omuti kagabeere amatabi kabeere munyeera kazibeere ensanafu obankuyegeje ziri eyoomu taka allah azim ali nazo azitegerakyeziri ebumaiya kwera tugamba nti wama taskutu min warakatin wala haba wala ratbin wala yabisi ila yalamuha tewali kiyinza kuva ku muti kebeera empeke mbisi obankalu amanya nti omuti guno gulina miriyoni yebibala olwaleero okundakuzomeza birkaaga wavuddeko ekibala kimu miliyoni tekyawera buli lunaku allah amanye embeera zebitonde byeyatonda abeera nabyo naye akibaita maiyatu alkhaasa allah okubeera naawe olubeero olwenjawulo olulimbi nwammanga anasir allah kutaasa arriaya allah kulabirira ataufiki allah akuwa obusobozi mubyokola nebitambula newewanabug oli wabisima la allah yabeera naawe nakuwa ataufiki mubyokola wal hifidu allah kkuuma kubanga mu nsi gyowangaliramu ne kucyala okwowangalira abakwagala yandibanga ye majority bekiteekampozida kyo kikola abatakwagala bandibanga ye majority kimuku bibiri idhe abakwagalanga bebanji oba abatakwagala bebanji naye allah akuuma kubanga ali naawe bageta maiyatu khaasa olubeera allah olwabare nebitondo byai bigumikiriza luba lwanjawulo abajeemu bamanye okubuuza naye allah nga azimye gundi asaala kati nze naawe atasaala njawulo kyeriwo nagana nokugumikiriza okukola ibada allah yamulagidde ngaalaba nti ye yenkanankana noono yetasaala naye byalina wallahi bingi nokusinga asaala aa baba wa ansi egambabweti ina allaha yumli allah alindiikiriza wala yuhmil naye tawubwa yaqulu subhanahu wataala <melodic00> wala tahsabanna allaha gafila ma yacmalu lzalimuun inma yuahiruhum liyaumin tashkhasu fihi labsaar <m> gweba <segundi> <messiz> oraba ngaojemedde allaho naye ngaowulire otambula mirembe wooti buikimu kitambula bulungi egwe yevuga yegwalibwa ati enyumba olina tolowooza mbu allah olwakuwubiddwa naye akulindiikiriza kati obugumiikiriza nawe oyinza ogambe nange allah ali nange olaba sisaala ate nga kusingaho okuba ne sente kitegeeza nti allah ali nange nange aa gweali naawe jeno naye allah aza wajalla abeera n'ebitonde ebigumiikiriza olubeera olw'enjawulo naddala mu kaseera k'ebizibu n'abikuuma naabirabirira tujja kiraba nsha allahu taala yafeyokubiri ngaetuse mupoint eyo gyetuj okumaa nayo yabeera ni bannabbi bonna subhanahu wataala mumbeera gyogamba nikati tewali nomu oaua wadde ouman alla yamyiasobola okukuuma mumbeera yonna nga abantu bakuvuddemu ekyokubiriubulungi bogumikiriza mulimu tahiyatu lmalaika salaamu zo oyina olwalero zabitonde bino ayinyzayn zibamu ebiraka salamu aleiku ego tula basingaobun alekum salaamu rahmatullah salaamu entuufu egenda kubaira kubagumiikiriza kulunaku lwenkomerero nga allah maza bawejjana allah twejjana yarabbu salaamu entuufu egenda kuva erizimalaika za allah eziina tayite egamba etya la yasuuna llaha ma amarahum wayafaluuna ma yummaruun tezijeemera allah kyazigambye zikola bukozi ziyagamba nti muvuname ziri ku sujuuda ila qiyamu saaa ziyagamba nti mwetole kaba ziri mukwetola ira qiyamu saaa ziyagamba nti musomaali fatiha ziri awo naye ku nkomerero omwiva omu yawandiki ekigambo naga ti malaika zigenda kujja kunakulwenkomerero nga buli emu yetondera allah nti allah nsonyiwa sobodde kukusinza abwensanidde kukusinza naye nga bukyangagitonda eri kusjud subhana rabiya l ala golina emyaka f0 3f 0 obulirabwe osinzza nyo allah w omumazieyo naye tahiyatu lmalaika kyenjagalamu awo malayika zigenda kuja ziweekiramusabakiriza naye nga balina ekintu eki munsi balina obugumikiriza obunno bulungi والملائكة يدخلون عليهم يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم سلام سلام عليكم سلام عليكم, سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار ملائكة زجة مجانا بولي مليانغو قواجانا salamun alaikum emirembe gya allah gibereere gye muli mu ena abali mu jjana lwaki bima sabartum bisababi saburikum fi dduniya mwalibagumiikiriza ku nsi ensi nga yabanyiga wallahi omuntu anonya ejjanayoku nsi nze nkwewunya ensi enyiga ate terina gwetanyiga enjawulo eriegi buli omu munyigira ku mutima gwe ate allah yakweka emitima salaamun alaikum emirembe gibeere gyemuli ani ayogera malayika za allah yadukhuluuna alayhim min kulli baabi ziyingira mirango gyejjanegyenjawulo zigamba zitya salamun alaikum lwaki togumiikiriza ofene salaamu yazi malayika bima sabartum bisababi saburikum banayemwalibagumikiriza enjala nga yakuluma musiraamu nolya nenkuyege naye nogumikiriza yoga nokusamira musiraamu nga bakuvuma omwavu nosigala kusala musiraamu nga bakkola kino nogana owenzi musilamu nga wali mulungi nogana okwenda salamun aleikum emirembe gibere gyemuli bima sabartum mwali bagumikiriza lwaki salamu eneze kubanga baali bagumikiriza kunsi nsi allah ta obugumikiriza ya rabbu ate obugumikiriza tekubera kulinda enamba esinga obungi sitwawula bintu bibiri obugumiikiriza nokulinda omuntu alinze kyalinze bwe kitajja afuna ekirala bwemaninza entambula boda bwetajja ninya emotoka bwemanya gala zinentiwetaja ninya baasi naye omuntu agumiikiriza baasi boda nebwejja kamunye nebwejja talinnya kati geoli kunsi ogamba nti ogumiikiriza naye ebimu olinda bulinzi ninza allah nziguluyo nebiganye owaayi lubalembeera lwaki lubalembeera mu bulamu bwo nedda gumiikiriza mubulamu bwo olinda essalaamu y'omujja neeviriz malayika oboo ne obulungi bwagumiikiriza ekyokusatu mudaafatu lujuri bigairi hisaabu allah azza wajalla agenda kkubisa mu mpeera zabagumiikiriza nga tewali kuwala mu kigambo kye mukurani yoekitiibwa innama yuwaffa ssabiruuna ajirahum inama yuwaffa sswaabiruuna ajirahum bighairi hisaabi allah agenda kuwa abagumikiriza empeera nga tewali kubala ate ekyosaba allahnti allah nkusabaompejjana nga tewali kubalibwa allah agendaakuwa empeera nga takubaze kubanga bwanakubala ajja kubala amatu gokka ga wenyoni wesindika oyingire omuliro matu gokka abale amaaso gokka osayininge nti allah nduddewo wano naye nze ndiwa wano nga bwe kiro olwaleero waliwo omwana gewazasinga ziri sa oba nya pepa ziri nnya nomuweesooka neyub neyku s 9 oyo bwalindaeyokunambwa niaba ayise entegeera yebeera enzibu agambiremo nti kanve wan esigaddeyo togisoma naye ojja kubeera wali mu bbaliro oyagara allah kuwa empeera ezitalimu zakuwala zetagisa bugumiikiriza mukusalaku obugumikiriza mu bwanvu w obugumikiriza mubaana botanabakufuna bugumiikiriza ate ekyebunyisa walynaagenzi mukusamira nga abaana ba bafunye naye akyayina ekibinja kimu ngaekimusamiza wllaahi mu nsi muno aganye okgumiikiriza akyayina bawala bokka oba akyayina balenzi bokka ninge allah yabisedda mukbana yokitiibwa lillahi mulku samawati wal ardu. yahabu yahabu yasha'u inatha wayahabu liman yasha zukura au yuzawijuhum zukurana wa inatha allah inanyini gulunansi ayinagwaemulira abana bawalaoaoaanyumkiriza waaaokkaaa sinafuna musika noyogera embozi mutasinoyoeaembozi mbo mubas hata nemunyonyi wanzaalakyankolawlaabaaaaaaaibambaaaaamba niyaababawaaboka n'agaba naabalenzi bokka oganya okugumiikiriza olulimi lwo oganya okugumikiriza mu mbeera zo na allawo hatta ogenze ne musabo olw'abaana okuba nti bawalab okka wa abalenzi bokka ina lillahi wa inna ilaihi rajauun ekiyinza okusembayo mu kutubayaffe esooka mu bulungi bwobugumiikiriza tugamba nti assaburu junna obugumiikiriza ngabo tolina mbeera wa mu nsi wano egenda kukugwako oanga nokugumiikiriza ogiwangule yagambata subhanahu wataala wastaiinu bissaburi wassalah bwe mubanga mufunye ebizibu mweyambisenga obugumiikiriza ebizibu babidifendinga na bugumiikiriza so sinakwogera sina kukola bitajja sinakuyomba sinakubba wastaiinu bisaburi mweyambise nga obugumiikiriza d nga mufunye ebizibu ebyonni byo ebirungi ebina ebituna ennyo byoyinza okuyiga mu kutuba yalira ensooka obulungi bwobugumiikiriza allah agenda kubeera naawe ekyokubiri malayika zigenda kukuwa ekiramusoomujjana ekyokusatu tugambye nti allah agenda kukubisa mu mpeera nzo nga tiwali kubalibwa n'ekyoku4a obugumiikiriza ngabo bwogiteekayo mu bizibu obiwangula aqulu matasimauun ولا أقوله إلا لله فادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة When the sun heats the water body, the water will evaporate. The water will evaporate. Now, when the water evaporates, the vapor rises in the atmosphere. This vapor is in gaseous state. It is just a gas. So when that gas rises in the atmosphere, it will reach a certain level and cool. We call it condensation. When it cools, it form what call the fill out. Alhamdulillah <laughs> Wasalatu was salam <laughs> على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أحبت في الله أوصيكم وإيايا بتقوى الله عز وجل دوما أبيبتي وابلونج أما تيندا مجفو الله عز وجل يكا تولي السنزي بامبو توفو الله وفيه الواحد ويالي ووامو إيا تتوندا natusambulamu bwensi tewali asaanidde kusinzibwa wadde nga by ebitonde ebyateekao ebisinzibwa bingi musaba allah aza wajal asooa kusasira nemirembeera era weekitiba nabi muhammad sallaalaih wasalama tuli ku bulungi bwakgumikiriza naye nga malirzakutuba yaffe ya leero mukaseera allah katuwaddekana akalungi tumusabakat bulungi ya rabbu akatulage ku lnaku lwenkomerero watula wansi netuwulira ekigambo kya allah aza wajalla noweekitiibwa nabbi muhammad sall llahu aleihi wasallama abantu abagumiikiriza mu mbeera zoobuzibu allah abeera nabo olubeera olw'enjawulo abantu abategedde allah nga balina emirembe bwe bafuna ebizibu alla abeera nabo olubeere olw'enjawulo njagala nkuwa ebyokulabiraku bannabbi bali ab2irbataano naye olwobudde bwe tulinawo nzikiriza nkuweko basatu bokka iakuba nti basembeyo si bobokkabokaboka naye nzijembasat bagumikiriza naye allah yabakoleraki aoa nabi wafa muhamad a la lwasala buli aliwa nakimanyi ni ba buuza omwanawo naayingiride mukibiina koksa wbana li asoma eddini kyakusat tumusomesa ntimbaka yazalibwa makka naziikibwe madina era nabo baogenzekmaa okimanyi nti olua emaka ogenda madina kizibu nnyowo okubuuza riaado pozi ngaoli musuubuzi oluvare makka ogenda madiina naye ebyokuyiga ebiri awo bwebugumikiriza bwomubaka nabbi muhammad sall llah alaihi wasallama bwajja butya omubaka nabi muhammad sall llahalaihi wasallama bwebamala okgamba nti bagenda kumutta time netuuka nga butuufu bitabuse bagala kumutta agumikiriza kutya allah nagala nokusamira kubanga baali basamize a i tugenda kumutta nokumutta kuno kwalikwamawanga magatte gatya bagala buli kika kireeteyo omuntu owamanyi ennyo etwagala gamba nti emamba yasse kageze m bye uganda emamba yasse abengabi tebase twagala buli kika kireteyoevubuka eryamaanyi bonna bakuba olukuba lumu tumanyi nti muhammad ebika byonna byegasse nebimutta salla li wasalam awo ubufunz bw ki kyaddako kwalikuba nti allah amulagire asenguke ava emakka agende e madiina naye nga yakasengukabw ati ayina empuku gyeyagendamu empuk eyo gyeyagendamu ghaari thauri bwagiyingiramu ne abubakar siddiiki radiallahu anhu abubakar sidiiki eyasookayo mu mpuku eyo ekyafa ikyo ekimanyikiddwa bulungi bwasookayo agenze ekkola ki agenze kuziba aziba ebituli ebirimu muyinza okubeeramu sigga oba emisota bana banababiri bafuna obugumikiza bwenjaulo era allah nabatasa olutasa olwenjawulo kubanga ku dini ya allah ni bagamba nokukola shiriki ni bagumikiriza ku dini ya allah omwawula abakar sidiiki bwe yakka wansi okimanyi bulungi nti yazibako ebituli byeyaziba ebimu ebigana nassako ebigerebye nagamba nabi muhammad sti kirirawasi ya rasulllah omubaka nakka akoye namwebakako bwe yebaka abakar sidiiki watadde ebigere mutarikhi batugamba nti omusota gwamubojja bwe gwamubojja olwarespeciti gyayina eyamanya ri omubaka nabi muhammad saala wasaam ngaalaba nti nabbi awumuddeko nagana okunyenya ekigere kyomubaka ayinza okuzukuka sawasa nagumikiriza obulumi obusiraamu bumuleko kubanga nabi muhammad bwe busiraamu buli nagumianya ekigerek ate awusiwenyagaleera entuyo amaia amaziga negava mumaaso ga abubakar sidik negakkira negatonya kuttama ly omubaka nabi muhammad saa omubaka nazukuka na ti ya ababakar mabika obadde kikiki na ti ya rasulllah umusota gwamboze naye lwaki tewanzkusiza nag nti obadde okoyenga owumuddeko

abalaba abagala kutta nabbi muhammad sall llahu alwawsalama naba bamuliko buza kibuzo mutimago go lwaki baagala kubanga agumikiriza ku ddiini nayawula azza wa wajalla esoga mutisa enamba singo bungi abattibwa emirembe gyedda teyali nsi wama naqamu minhum illa an yuminu billah alaziz azize ekyabavunaanyi okuba battibwa kukiriza allah أبقى لين قلبي قلبي أبلا بلا يا رسول الله ويوم الله والله مقوان لو نظر أحدهم تحت قدمي لرآنا سينغا أومو قبات لواسوه بقلبي بقين دات طلبة تقين دات قبيلة أنك تودي تود مبلا مبنسي نسان بكمي وان أم قام بات يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم قانت لا تحزن إن الله معنا abakali fe twagumikiriza kulwa allah tuli kubya allah tonakuwala togwamu maanyi allah alinaffeaba bameka babiri lwaki twakoze obugumiikiriza ku ddiini ye tayinza tuvaamu mu kaseera kano bwamugamba nti allah alinaffe ye aya gyobulya mukukala nayeekitiibwa allah nga nti ila tansuru فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغال اذ يقول لصاحبي لا تحزن ان الله معنا الا تنصروه الله قَالِ ناوي كفام الا تنصروه بما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقد نصره الله eallah yamwetasiza yabera naye mumbeera yebizibu kubanga yalimuk mugumikiriza kuddiini ye nayawula allah gwe kiganya okunywela kutauid olwaleero famila yokufuukirdde ekizibu bulinebnaim naye baka yagumikiriza kutauhid allah nakukolera aty ila tansiru fakad nasarahu llah bwemunagaana okuba ni ممتاسزا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني يثنين بام فلم يمقوان غليل يزالي بام مكة ثاني يثنين قبل يا أبا أبا الصديق رضي الله عنه نوم بقى النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذ يقول لصاحبه جوكي لما قصيرا ويقام بلا مقوان وفان أو ويقام الصديق أظن أنت إذ يقول أبي بكر نقام إذ يقول لصاحبه ويقام بلا بيست فريند وي oyina best friend wo akuyisa atya bobeera munaku akola kyaseka obaanaye anakuwala bobeera bizibu akutaasa obakulekayo teyajja nawe kampala Idhi yaqulu lisahibi yagamba mukwano gwe la tahzan taxzan kuwala inna allaha maana ekba tamaiyat llahi al khasa allah okubeera nawe mukaseera akazibu ngabuli mtu alaba nti biwedde naye byaggwa bitya abasajja bayimirira ku guru tekuli nomu yakyusa amaaso gegamba nti alengidde abali mumpukuwansi wene musawo ebyafaayo byamwe anti nabbo byabiikawo ni bagala nobubalaba awawo obuyinza bwa allah ekituufu kyali nti wasigala wali open naye allah yabaggala amaaso tebabalaba ibata nasir ebata maiya allah bwabeera nawe omuntu akwagala okutta alitawawo naat ero taliwamponyi naye nga weoli otudde area nokulekana olekaana naye allah waabeera naawe ayitaalga nti mbadde mukimye naye amponye teyakoze olwaleero nga wallahi weoli otde nakubba simu taliiwo olwo alla nga abadde naawe alla ngaabadde naawe teri mulala asobola kubeera naawe awo allah yali nabo mukaseera akazibu mumpuku tebabalaba gonosawo ebinyonyi noteekawo ki aa ekituufu kiri nti obuyinza bwa allah aza wajalla bwatuulawo abagala okubatta tebasobola bakola kubalaba kubanga allah yali nabo obudde butambu e babadde basatu obokubiri ibrahima alehi ssalamu yagumikiriza mbulamu bwe n'asibwa nateekebwa mu mutego nagumikiriza kulway allah namwawula awo njagalawo nyo ku tauhid nagumikiriza kulwa alla namwawula ni bato mutego nayingiraomuliro kyekyaddak kana allahu maahu fi naari olwobugumikiza buyakora mukwawula allah allah yarinaye muliro kulna ya nar kuni bardan wa salaaman ala ibrahim allah yagamba omuriro ogubumbujja mukaseera iburahimu abmuagamba nti iburahimu awedde bakigamba dda net wakiwulira oyo kavudde wana awedde wagwa teyindi yafudde wafiirayo kagenza gundi awedde wagwa ensi yona ezo gamba nti owedde alla omudai nabakuggwa natekawo mini zonna zonna ezikujja mu bizibu byolimu nawan ibrahima aleh salamu olwobugumikiriza nobukkiriza bwe bamukasuka umuliro alla nagamba mr nti muliro gebera obuyogovu aityooganyo obwemirembe eriani eri iburahim nava umuliro nga mulamu maiyatllah oallahalinw asemberayo ddala olwakadde ketulina olwaleero nsha allahu taala nabbi ayubu alaihi salamu yalwala endwadde n'akomayo bino tobyogera tobyogera nga oli muisiraamu mukkiriza byogerenga tutegera bulungi busiraamu nkomayo awma nti nkomayo naawunya navunda envunyino zimuvamu ina lillahi wa ina ilaihi rajiun okulwalaku abannaba esukekulwalaku naye nga yakomayobw allah namugyako abaana nagumikiriza gwe allah kubaana munaana yakajgako babiri naye ensi yona ekimanyi gyosamirira allah ku miriyoni kumi yakajako biri babbya enzibe wallahi bazibbya ebiri naye kampala yenakimanyi ti bakubya emiryoni ezi namugyako abaana ni bagwawo namugyako esente nezigwawo namugyako bacalabe ni baggwawo nabera kundira emyaka egiwera ani jabaru sabur ayubu alahi ssalaamu naabeera ku ndira emyaka egiwera naye nga allah ali naye amwagalamu ekintu eki bugumiikiriza naye nga eddagala erigendo mwonya liri wansi wabigerebye basiramu tusome obusiraamu jyabitegeera eddagala eligendo omwonya emyaka gyonna gyeyalwala lyali wansi wabigere bye bwe yagumiikiriza allah naalimulaga namugamba atya mukuraana ekitiibwa urkud birigilika hatha muktasalun baridun wa sharaab nyeenya okugulu kokwo kwali kunyeenya kugulu ate nga nomulwadde anyeenya amagulu naye allah yakuuma eddaga yirwanya ayubu alehi ssalaamu alabe anaagumiikiriza naye ebigambo ebyamuvaamu bingi abayivu boogera ebigambo biro wammanga time bwe yatuuka yenna ngaaweddeyo takyalina maanyi yagamba allahh azza wa jalla nti rabbi ayi allah omulezi wange la tajcali balaa yatasarrabu ila lisani hatta adalla aqulu la ilaha illa Allah allah wange obanze ennanzi gwawumbirigonnagugwewo naye ndekere olurimi nga lucy agamba nti la ilaha illa allah awo ndi mugubikiriza kubanga omuntu agamba nti la ilaha illa Allah ki taisagattamimwa nebakulegemim emurago ogumunegudda waggulu omula negudda wansi osigalaoakogeramu na tumaze juma la ilaha illa llah sikyagattamimwa mubulumi bonna bwe yayina yasaba ekigamboki naye allah yamugamba nti orkuh birijilika hatha mugtasalu baridu wa sharabu nyenyo okuguluko wagenda kuvaayo amazzi onabeko nokunyonyeko obone webugumiikiriza nanyeny okugulune gavayo nanywako nanaba naddamu natambula abadde maze emyaka nemyaka gooli muwikisi sa batasa okugamba oburwadde sibwa bulijjo era bababala embeera aniabikugamba asabru obugumikiriza maliza bbitibwa balungi kun maallah bera ne allah wogumikirize yakun lahu maaka ne allah agenda kubera nawe mubeera zonazona obabwavu bulwadde oba beer byonna embeera nga be okirengera nti enkuba etonnyamukampala nokiri eri emmanga gyimutagala kwogerako eri emumaga nogama nti tetonyeeyo naye ga naol yagamba ti etonyee kampala ne munsi bwekiri akuliranya ayinza okuba enkuba gwengaolimusana allah waba asazeewo era siyagigemye wabula allah wat waasazeewo akuliranya ayinza okukola gwenga tona bakufuna golesemu kampala ayinza okuzimba ng'okyali kuzagundi obugumikiriza tebenkezi omutima go omanye nti embeera zonna zona zonna allahu subhanahu wataala yabeera azirese mujja kusonyurwa akadde akabakaiseemu naye obugumikiriza tuli bwogerako ebika byabo nae obulina ebika insha llahu taala allah bwali watuwadde obulamu n'obusobozi bwobanga obitegedde famin allahi subhanahu wa taala bwebanga nkoza ensobi ezo zange وما نقول نبي الله شكوي نتم الله عز وجل. I'll take him but do be about سبحانه وتعالى مخبرا وأمرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسنيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد. وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا رب العالمين وفقنا الى ما تحبه وترضاه وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين واقم الصلاه. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر When the sun heats the water body, the water will evaporate. The water will evaporate. Now, when the water evaporates, the vapor raises in the atmosphere. This vapor is in gaseous state. It is just a gas. So when that gas rises in the atmosphere, it will reach a certain level and cool. We call it condensation. When it cools, <coughs> from what the clouds.